Atumatunga bulijjo bana Uganda bebuza bani aba opposition abatadde Bobi Wine kuninga okuvayo atenatula ku meza yemu atembu ateseganye n'omukulu General Museveni ku nsonga ezigenda maso mu ggwanga naye ate mwatu bwino omupya eyazuse kyagenze okulaga nti omuntu akiri emabega ye mukulu Mathias Mpuuga ate mwatu eyayagadde oba eyavayo nga ayagala ensonga eno tibwabulwa n'omukulu Bobi Wine batuule ku meeza bateese naye nga bano balina akakodyo emabega Bobi Wine olusisinkana Museveni bw'ati olwo mwatu aba aliddemu abantu olukwe ate ye olwo Mpuuga atandike okuprocessinga ate ye nga ye byazze abala okumala ebbanga bwekyanga ajja mu NUP olwo atandike okulaga ambition ze nga ate mwatu bw'ayagala okutuula ku ntebe okubeera ngate yatwala ekibiina ekya NUP oba okuddamu buto azimbe ekibiina ekya DP ng'olwo ate omukulu Bobi Wine amaze ate okuyiwa abantu nga n'abantu bamuvuddemu ndozo wulira abasajja bano kubanga tiwabula yamusubiza omuwa ekifo ekyo kubanga eyenga yekitufu ajja kuba leader of opposition naye nga amaanyi gayina n'obuyinza bwonna bulinga bwa prime minister gwanga erya Uganda ndozo wulira n'abaana be yatwala mu State House ayina bingi bye yabasubiza naye bamulaga nti kitufu byonna zobikola naye NUP amaaso gaayo gali magule era buli step gye mwakola twasobola kubanga tujitege era nakati byonna kitufu bazze babipulaninga ne Bobi Wine mwasirikira omwo yali yabitegeera dda era kati public naye bitegedde ndowooza olabye tetumanyi kiddako naye nga yensasaga ekyali mu NUP naye nga Progen Media fulwa tusumbwamuko katono naye tujja kutereera likinga commentinga era subscribing.